Almaj Production. Oh, Lwasa. Oh, Lwasa. Oh, Lwasa. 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 Ulikoma wa Lwasa. Ulibotya Lwasa. Weddeko Lwasa. Lwasa. Okimanyi sisemba simenti eno piki esobola okutambuliza omupiira gumu bwe guti nkubi enchungwa kati nkuba bwe nti enchungwa tukumyaga tukumyana bora sinavaamu mulebwe esirenga mama enjovu ngenda okuddamu bwe nti nsimbule nga tevaawo ngenda okunoonya ssente zigenda okugula amafuta nga zigudde bwe zigudde awo nze wekomye okutegeera awo naye nga amagezi ngesiba era nengamba basi oyo mugagga wange ate ekirungi awuliriza ninga nti kale kangene munyenye ngambe nti kodde sente zigule sente zikolwa abantu kasita obulamu busigaddewo kirala bulungi ate nemanya nti oli omusajja ye wange ate ekirala munnaddiini ekyokusatu awuliriza ekyokuna muntu w'abantu ekyokutano tanyiiganyiiga okitegedde n'ekirala kyembadde ndeseeyo mugagga ninga basi utalina buzibu. Now it is time to look for plan B. Ekyamazima Mayinja bwekyangiddeko kyokka yabadde ne piki oba ntidde mangu eki ejesu gyomula naye ne Mayinja abadde atandise okumanyira ng'akamanyiiro kasuse mu kishawe natandabawo andabisa maaso ge gatyo andabanga omuntu agenda okumubba omuntu n'omukozesa esande namba nze nvuga piki buli lunaku nentwala abakazi b'omugagga nentwala Mayinja nentwala ebintu nentwala Mayinja tamanyina kugisindika kati kasooka abonebone ajja kundoonya jamaawe ate kati bwaddamu nandoonya ngenda kubeera tougher than before. Like you can combine Ebola, AIDS and nankani COVID. Kwata COVID yo gite Ebola or take o slim or gite amot. That will be mujisha. Very tough and serious on the matter. At nyonyi ni mumparo gwanje kumune chitundu. Wachire ogwen wuchi akabare wani. Ay. Reka nyete ndongo. Leva yazoka toyena tushongore haleluya omwana hurire Mayinja tolese mafuta mukama ngera nga bwe kugambya mafuta sigalese okubya enchungwa waliwo enchukidde wali n'omunene gwaka awe gwaki era awo sente wezigwiridde ne sente zigudde ne zigwawo awo nga era bwe kugambya byonna bwebadde kale tofaayo tewali buzibu nakati kyoba okola omanyize Lwasa era mukama boda boda toyena tushongore haleluya omwana hurire choya mau ujisha ogu wachitera esho muntu akabasa kufudera simu ate ibi byona ebisumuruzo byo birahi ebisumuruzo birahi kandobwe ebisumuruzo pozi ogambe naye sise wano wekubidde enchungwa awo ekabadde mu kale kikulu kusobola ate nga mpya ye kirungi mpya ekubya enchungwa naye yakalomo awo abantu bennyiminyimi nze ne bagamba Mayinja omanyi piki bonna gye baliko era omuvuzi wa piki atanneebuuziko Kampala kale Mayinja otadde ebisumuruzo
No manyenje kufuru el scientific shumuruzo chona chisudewa checho ebisumuruzo bya kufuru yange nabagatta ku bisumuruzo bya piki. Yes, kati ebisumuruzo kyengamba nti singa tufuna emitwalo bibiri sisente nyingi netwogenda piki yaffe ne bamu amafuta ate ebintu negikwajja esimu yokweri kweri eriko omuliro akasa nti ogikumirako esimu gikume ng'eriko omuliro bosi mulabira ebisumuruzo ogenze nabyo serabidde Mayinja nkugobye todda wano bosi tokikola ekyo ekintu kyabutemu nzakikoze owulidde genda todda wano Mayinja owulidde ne bwowoloma ne bwokaaba ne bwokola kya oyiyo gyakuddamu amagezi omuntu akwadde omulimu goddamu ebyo byakisiru mumbadde mu ncungwa simanyi amafuta sente zikudde obinyonyolani omugagga omukwate boda ku boda nsi ku nsi webale kummanya naye nkugobye Mayinja siddamu nenkulaba waŋŋambe oyagala nvuga lutezi gyembavu tempesa ekitiibwa aba gwatunula totya wano Mayinja fuluma geeti eyo kati ebisumuruzo nabagatta ku bisumuruzo bya piki. Jamaawe mpedde kandi ate Mayinja mwekyangiddeko naye byonna oba njiruma bulumi nja kugiruma sigenda kundira Mayinja sidda wa Mayinja oba nsula bweru ngenda kusulayo oba mpita omudirisa muno ngenda okuyitamu oka sigenda kudda wa Mayinja. I am not going back. Sigenda kuddayo enough is enough. Niwe ndi omukika kyakabaale. Arogati Mugisha nabyo otuusizaako. Arogati Mugisha siri kusonyiwa. Arogati Mugisha siri kusonyiwa Arogati Mugisha. Genda olyoka onyumize simanyi emicungwayo toddawo wano Mayinja omuntu nakutuma omuntu omukulu notandika okunimba libanga omwana omuto musente zikudde simanyi ekyo galawo gete ofuluma ogende musanga wa kyonna kimwe kyedduka lyenga leludinga nekyaki agobye obesa beti ate nakola kikanzire Arogati Mugisha wamune omulimu okuba guweddeyo ate oddeyo ku street muyiiya nzire Arogati Mugisha kyongere ebyekisiru byakyo tuddemu tupange buto naye nga Arogati Mugisha teyali musajja mubi yali mulungi naye kati kasita kibadde kitwawula kiweddeyo atyawo piki ebadde etwawula naye kasita evuddewo atudde ku street tuyimu Mugi! Mayinja